Alangazze nga eyakasibira embaale, olangajja nga eyakasibira embaale. Kyonna ky'oyinza okukozesa ekisoko ekyo kasa kibaamu okulangajja. Okulangajja kitegeeza ki? Oteefiirayo. Waliwo omukwano gwaffe yabuuzizza amakulu g'enjogera eno nti okulangajja nga eyakasibira embaale kitegeeza ki? Okulangajja nga eyakasibira embaale kitegeeza ki? Era eno enjogera erina makulu ki? Kuba yagambye tumuyambe tumunyonyola enjogera eno. Enjogera eno nno yava ku kyalo Mbaale ekisangibwa eyo Empigi mu Mawokota. Mbaale kwe kuli obutaka bw'abeddira endiga, bazzukulu ba Lwomwa. Enjogera abeddira endiga mba njogera ku bazzukulu ba Lwomwa Embaale mu Mawokota. So baali tebategeeza Mbaale oli oweeri mu buvanjuba oba Eastern Uganda mu Luzungu nkatadde mu buwaabi. Bategeeza Mbaale ekyalo. Olusozi Mbaale luli awo Mawokota, obwetera awo Mpigi ku bikondo, nodda eri mu kabuga ak'Empigi awo bakulaga bulaze ekkubo nti kwata awo ogende Mbaale olabe ekitundu ekyo Mbaale. Mbaale butaka bwa bandiga era kuliko bandiga kuva dda, kuva dda nnyo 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 liri nga kuliko abeddira endiga nga be babeerako, kubanga obutaka bw'abendiga buli Mbaale eri mu Mawokota. Kale oli bw'agamba nti gundi alangazze nga eyakasibira embaale, enjogera eyo ebeera etuukira ku abo abeddira endiga, olw'ensonga nti embaale omaze okutegeera nti waalingayo bandiga, ate mu Buganda tolya muziro gwo. Kati omuntu ng'abeera Mbaale, endiga ne bw'eba nga etaawo eri ku muguwa tebazaga nti bagisale bagirye nga efa, waakiri okugikaza nannyini ye yagisibawo awo ne bamulinda najja ne bamunnyonnyola asanga mukalo. Kakati kyova bagamba nti gundi alangaze nga yakasibira embaale, nti bwe kalifa ndi kasanga omukalo, kubanga abasinga ekigambo ekyo oba enjogera eyo bagikomya mu kkubo, abasinga bagikomya mu kkubo ne batakimalaayo bulungi. Naye nga tugamba nti gundi alangazze nga eyakasibira embaale, nti bwe kalifa ndi kasanga omukalo. Seruyange nkulamusizza, emanyi nti kwoli ku mukutu, era ate ab'endiga tuli bakojjaabo, kikoledde nnyo n'ab'endiga bonna kibakoledde nnyo. Nolwekyo enjogera eyo ekozesebwa ku muntu gwe bagamba ebintu nga ye teyeefiirayo ate nga bya makulu, okugayaalira ensonga ez'amakulu. Bakugamba nti olangazze nga yakasibira embaale, nti bwe kalifa ndi kasanga omukalo. Kale kankomekaawo kasita tunyonyodde ensibuko, ne tulambulula ennono y'ekigambo ekyo ey'okulangajja ng'eyakasibira embaale. Kale temulangajja nnyo ku nsonga ez'amakulu, temulangajja nnyo ku bintu ebibakwatako obutereevu, temubigayaalirira. Nze Munabusiro, nze Bosa neddira ndiga, mbaagala nnyo. Mwebale nnyo abasubscribinze, abalikinze, abakomentinze, abasharinze. Bannange nno nga mwebale, tunaaba waaki? Tunaaba akakajja ebbira. Tuli babbira akakajja ebbira. Gwate musubscribinze, musharinze omukutu, mugwagazisizza abalala, mugubazigiridde. Mwebale nnyo omulimu ogwo, mugendere ddala mu maaso, kubanga naffe kati omukutu guno gwe mukutu gwaffe kwe tutambuliza olulimi, era tululwanirira, tulutumbula, tuluyitimusa. Twagala olulimi lwaffe lubeere nga lulina embuga yaalwo nalwo wano. Musheyalinge nnyo bambi omukutu gwaffe n'emikwano gyaffe abalala bangi basobole okugumanya, tugubazigirire, tugubalagirire, nabo bajje babeere nga wano nga basoma ebintu eby'amakulu ate era eby'ensonga, nga tuli wamu wano, kubanga mukutu gwa nnono ddala. Nze Munabusiro, mbagaliza ekiseera ekirungi era mweraba.